mwebale kwe kuumira kumukuta kwa yegwa na lifestyle ama nyanze asoga mwurishidi uleje msinzi lukube langa mugo bedida mkura chama nye nyo nyiri dara kasoka tutunulire mboze zige na maso wana mugwange ya Uganda kusaidi eri ya entertainment kosa nukuburamu wabuli jo wetutambuliramu kati Shira Gashumba ya vayo na laganti ye ne boyfriend we obe yali boyfriend we Rickman bagenze maso nokubera nga baawukana kati Rickman ne yasobodde okubera nga avayo na laganti no ayawukanye ne management ye enkate era nafuna management empya management jyalimu ye ya Shira Gashumba ya SG Music Pial Management kati yasobodde okubera nga afuna ya Trend Music International kati ya management ye mpya munange Rickman boyawe kwanide na Shira Gashumba era badendoza nga tali wabi kubanga oluvannyuma lw'okumanaginga emyaka egisoba mu ebiri ona asobodde okubeera nga afulumya obuyimba obw'enjawulo olwa kayimba ke yakuba ne Dickenzo aina kayimba ke yayimba ne unknown akasindalera then n'obulala era mutuufu Nola bila dalanga ile tafali, diya sobo dokuwe ilanga mugata kukaria ye. Mumbela ye mu, Rickman, agambye entino, ye baza management jia sokera mu, nebenebenebe sobo dokuwe ilanga abamu korela, ilanga chila gila dalabane, nondo uza ukawukana kwawe, awali uo okukanya. Munange, zinjagala chino na chino, onaki sobo la nedda. Ate gwe kino ne kino ne kino kye njagala oveeko nakisobola nti nedda ne balaba nga tebajja kukwatagana bulungi nnyo era ndowooza kwe kusalawo baawukane kati ye Shira Gashumba akyagendedde na maso n'okubeera ng'akyakala adigida eno bu video mubulaba ku social media ng'ali ku maato ayingira mamoroka agebbeeyi era ne ka video akasobodde okubeera nga kasembayo okufuluma kalaze ng'ono ali ku luyimba Ora Rickman, Ora Rupia Rebaina, Sweetie Didi. Iranga, wali mkunyenyeza, wali mkuzini langa, wali wo Fikfa Maika, wali wo Grunedi, na abalala. Kati mumbera wetu chukula gachi, wali wo agaso kwa kufuruma, ndishira nefiki baine nkula gana. Uruvanyuma, boba vayu neweoza konti jestiba mkwano. Ye Grunedi, ya chogera kati na agama, ndi yene shira bede tingako. Erono, basobola okubeera nga bagwingana amalaka ne Rickman mujjukira omubbaala kwa kananga Grunedi abuusi okuva ku kizimbe n'adduka era poliisi negenda maso n'okubeera nga emunoonya kati mu mbeera yemu era balaga bali mu katambi nga bali bonna golowooza wano wandibaawo comeback okubeera ng'ono akomyewo okuddingana ne ex-we oba nze naawe kati Anita Fabiola ono mujukira bulungi nyonga akola ku radio ku TV ya NBS erono yakolera dala bulungi nyo kati waluwo ebyasosere bitambula ku social media nga post omwami we Mark Mubirigi yatadeyo abamu ne balowooza nti nno bano bandi banti baawukanye so ono asobodde okubeera nga atangaza n'agamba nti ebyo bino bino ebyafulumidde n'okutambula ku social media iye abadde mu kifuba ky'omwami we so abagenda maso n'okubeera nga bo bimuŋŋeesa muri kubya mmwe bo bakyali wamu nono baneno bagenda maso n'okubeera nga bafumbirigana era omukolo gwali side z'eyo endejje mu district y'Eruwero omukolo gw'okwanjula era bayanjulo Anita yayanjula omwami we maka gabakadde be era ne balaga nti nno batambuza obulamu mpola mpola so ebyo bikyagenda maso ku side y'eyo nze segamu Rishidi.